Gwe Seggona, Seggona okoze ekigwe constituency yo ogikoledde ki? Ogikoledde ki? Mbulira wano simanyi kabira, simanyi gulina nupu, simanyi egundi nina we nakwata nina simanyi nalima yini. Obibuulira ndi gwe gwogamba tuli mukulya nupu, tuli mukulya nupu, mwagenda kwegabanya musindi. Seggona otukoledde ki? Oli simanyi gamba otiisatiisa, simanyi okoze otya, simanyi na biki. Pulezidenti Kyagulanyi, Pulezidenti Kyagulanyi senga tiyatugamba nokiba kirogona mu kironde gwali badde gwe tolina kalulu konna kewalifunye ne muguli omulundi simanyi ebigundi bisatu, ebisajja bisatu. Okoze eki kiki oba kino kyakula? Okoze eki gwe omuntu otambula noga ti banekalaso mutugambire ku musajja banange Segona biki tokyali simanyi Segona kalya maggwa, simanyi kalya maggwa, kalya musimbi, omusimbi mugwegabanyiza gwonna ogulidde. Kyogamba kyogamba nti Pulezidenti Kyagulanyi Sentamu kyatugamba n'atugamba nti kakati nvudde mu kibiina kino, nkoze kino kwetudda ffe tetulya kibiina. Oli mukayanira bibiina bwesimanyi golina wokutte tulya bibiina. Olina kyotukoledde gwe? Olina kyotukoledde? Ekammenga oguze ettaka yikazi 28, ettaka lyonna lyonna liri ku mazzi, buli yika ya miliyoni 6. Esente wazijjawa? Kuno ku Masaka Road gwe nnume yakwo, gwe mbuluguma yako mu sente mukuba n'amataka. Okoledde ki yadde kanayikondo? Njagala tubuulire kanayikondo kataddewo. Njagala obuulire wonna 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 mu constituency yo yonna yonna. Njagala otubuulire kanayikondo kikwali otaddewo gwe Seggona. Newanakuwa kaadi 10, noba nakuwa kaadi 10 nati abala bagenda bawa emwe gwe. Neba nakuwa kaadi 10, totusobola kulonda gwe. Twakukyawa gwe. Tulina gundi yadde akantu konna tuli bubi. Jangu ene waffe Ensangi, jangu ene waffe Mayo olabe wafaanana, jangu olabe olabe wafaanana mu malwaliro, jangu olabe mu malwaliro genyini nyini. Banga ono ono memba wa palamenti munno bali omwezi Nsubuga, genda omulabe. Abantu bava neno mu constituency ye ne bagenda eri balawo eddagala bagende babajanjabira mu constituency endala. Twagamba kubeera mu makooti, tuli makooti, tuli makooti. Gwe njagala omwe tuli makooti. Kyogamba ekibiina tekirina baloya baakyo, mbu simanyi olutisetise, mbu simanyi yaloya w'ekibiina, simanyi biki. Fe tulya bibiina, tulya bibiina, tulya bibiina. Gwe oli ku musimbi mwemiisa. Fe twetaaga tukolera, twetaaga tukolera, tutuusa ensonga zaffe tizino zetwetaaga ozitukolere. Gwanga tolumirirwa, gwanga tolumirirwa. Simanyi bakubuuza, simanyi oteekamu n'okumanyira, olimu n'okubalaata. Simanyi president, simanyi Kyagulanyi, President Kyagulanyi, era President Kyagulanyi Sentamu kakati bwetuma agambibwako naye atagambibwako bamugamba mu ngeri eyo. Oli mukuwagira bemulya nabo ebita bemwala oba guwalya nammeka? Gwe oyinza nokuba guwalya gwe emiliyoni simanyi kikumi mu mmeka oli mukusiba baana b'abantu bazikulyako, balina kyokulyako kuba mulya mulimu ekusa musimbi gwamu wagenda kulya. Oli simanya kali amaggwa katokyali kali amaggwa, oli kalya musimbi gwe Seggona, gwe oli kalya musimbi. Okoze eki? Constituency okikoledde ki? Mwe abantu fetubakoye gwe abantu mujja twogeza bubi mmwe. Pulezidenti Kyagulanyi atandika okugamba nti atwala struggle maaso nga gwe nti akati atandika okugamba nti ate gundi tuli mu kutambula, ate abantu okukolerako nga bino ebitano bigenda wa? Ate kati gwe gundi ali mukugamba mmwe tetugenda kuba kalulu gwe, tetugenda kuwa kalulu, tetugenda kuwa kalulu. Nze kanasooka okolera okwo kyenda kyemba ebikawa byempanda gwe togwe toli tosobola. Tetugenda kuwa kalulu newajjana kaadi 10. Tunabeera ku ebyo, tunabeera mu ebyo, tunabeera mu ebyo. Bano tubalaba nga bakola byebakola, gobeera mu ebyo musimanyi biki. Ate gwe kankubuuli, twali togenda nakulya kano kalulu gwe, twali tetugenda kukulonda ne munange olwokuba Pulezidenti Kyagulanyi natugamba nena kiba kidomola mukironde ffe tukola ki, naye nga tolina gyogenda. Ye kenyini yatugamba nti aa nedda, temufaayo. Gwe omuntu atandika okuba nti alina okujja ajjako nti obufuzi buno obuliwo buno obutaga nti omuntu eddembe neyagadde mu nsi nga takyeyagalira mu nsi ye, naye nga Atwala ensonga zammwe. Oyo gwe tujja okuba nga tukola ki? Tutambula naye. Gutwala ki? Oli mukubi oki kyotwala ku gwe kikyo okole okoze eki? Era pulezidenti nze kati nze ninawo ku busente ngenda kukwata pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu, nze gye mulambuze, nze ngenda obitegeka byonna byonna. Owekitiibwa ssebo, nje nkulambuze olabe olabe simanyi gundi wammwe oyo, simanyi kalya, simanyi kalya maggwa, simanyi ngate kalya musimbi, olabe byatukoledde nga naye kwali atubuulire kino nakikola. Kikyo wali okoze? Kikyo wali okoze gwe? Kikyo wali okoze? Tolina kye wali okoze, oli mutulimba bulimbi. Musimanyi biki, simanyi leero, simanyi biki. Tunabeera ku ekyo, tandika otulumisa n'obwongo, otandika okwogera by'obwongo. Yogera amazima nti kyekino nali omusimbi, yogera kimanyi nti kati ndi eno mu 50 oba ndi eno simanyi. Tutandika okubuuza ti bannange gundi ali kuki? Tetulogera gyagwa kugundi tosayinize, tetukulaba nako. Gwe gwe Segona, gwe oguze ekyalo kya gwe Segona. Segona zonna sente kakati katukubule yikazi 28 waffe Kammengo. Njagala ombuulire buli yikazi nga ya miliyoni 60. Oli musuubuzi waawa? Oli musuubuzi waawa? Zitubuulire omusuubuzi gye kuliko. Gwe njagala otubuulire nti kakati osuubula kino, muli ku musimu mugwakusiza ebibanja by'oyina, amataka g'oyina ku Masaka Road. Gwe gwatutekayo kabowa tulabeko nti twagamba tebabikola, abantu tebabikola, abantu tebabikola. Gwe Segona tolina kyoli, ate toti simanyi buli wovale kino nogamba ti ate munange nebekweka, simanyi nogaa ti kakati onamugamba ki, simanyi buli mugamba ti wa Buganda, ate munange biki, naye gwe kano mu Buganda guti twagala gose kinoomu, gwe twagala mutima gwe, gwe tetwagala bigwekwekwekamu. Gwe basimanyi nayogerako ga tugira biki, gwe twogera gwe oli mukula mugundi musimbi wakusa erito kyali amaggwanga oddamu ebyo musimanyi simanyi gakufumita oba magundi oba tukale kati oli amaggwanga ne bakuwa gundi ne bagaa ti kati kati katumusambula egundi olulimi luno amagwa gabadde kale amagwa kati atandika kubanga alya buli musimbi. Tukyayogera otisi tubenyiddwa mmwe. Gwe Segona tuli bakoowu. Gwe tuli muli babi nnyo, muli babi. Constituency tolina kyotukoledde, oli eri mukayanira simanyi bigundi, simanyi bifo, simanyi gundi. Nze nawe nasibira, wasibira ku kitaata katukwegayire osumululewo. Otisatiisaani? Otisatiisaani Segona? Tubulye gwotisatiisa olwo. Tutye nnyo, tutye nnyo, tutye nnyo. Tolina kyokoze, tolina yadde kyogaseeko. Kati mbuuza, bw'ojja mukuluno omulundi ogenda kujja ngaotugamba ki? Gwenjagala ombuulye kyogenda otugamba nti kino nga tukuwa ku kiggwe n'obajja ne kaadi gwe 10, gwe n'ojja na 100 bazikuwe. Era pulezida togenda munyonyola gwe, tewali, tewali gwe tukulinako. Omuntu n'abeera ku ekyo kimu, busimanyi biki na biki. Tolina kyokoledde gwe, tolina kyotukoledde. Mwesemberera ku pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu kufuna bifo, naye temumwagalanga nako, temumwagalangako. Era owekitiibwa pulezidenti wange, muboyina kumanya nti olina abantu nga bamemba ba palamenti abakwagala ddala bya ddala. Bamemba ba palamenti tebakwagala bonna, bajja kubanga kulya buli ne kuno tubetegereza. Ate ku luno oluddako ngenda kuleeta buli mubaka atakoze bonna, ngenda baswanguza, ngenda kutandikira ku bwerubaga bonna ngende.